Ate Phoebe mwagala nnyo kubanga yali namune ku magezi tano nyantalo. Oshitegera? Naye njagala ku advising amwanyinaze ndi wano mu society Uganda je waze buli omwayagala okuyisa awe bibye. So akoleki? Abantu bagende kompola. Just remember wali we yakuwerekera ku kisaawe kwabo bonna abakutunuzaamu kamera leero. Okomye we Uganda naye sinzira ku biki ebikufudde kyoli ate beera very appreciative lw'ogenda okukokoola omukisa wano. Nze ndabye abantu bonna ababadde ab'amaanyi abafuuse ab'amaanyi ne bakomawo wano ne beerabira gye baava ne batandika okuvumayo ne bamaliriza batya. Sijja bamenya kuba tetulina budde bwabwe naye gwe banoonyeeko kuba obamanyi. So tunuulira nnyo muwalabu gye yakujja taata bisasu. Wavawa kuba tetumanyi gye yava tumulabidde wano ng'akomawo. Bonna abalaba amakoma gwogo tebamanya magenda go. Phoebe yalangirira olunaku lwadda n'ateekawo ne WhatsApp group. Lwe lunaku lwe yagambira Bruno ke. Tebali mukatamiti nkomawo. Lweru. Bwe kimala okufulopinga kunyisa n'atalaba Munona yenna wadde wa famire. N'agamba setugenda kuswala. Kasita ku kisaawe entebe tebagaanayo. We yatandika okupostingira bisasu. Olwo yali waali mu nfo. Yakwadde utami we n'agamba nti bukekanga. Abatunuulira TikTok ya Phoebe. Phoebe si yakadda leero. Edda ssebo, ffe tuli ba intellectual. Mwe bye mulaba bye mutwala. Ffe tuli ba intellectual nze nkugambye. Phoebe lwe yadda wano yatandika okupostinga bisaso. Yabadde tapostinga bisaso ku TikTok ng'ali Buwalabu. Kubanga kimenyi kimenya mateeka. Emmotoka eyo singa tusobola okusaba be aba sivavi yeso n'osolite ne batuwaka kote jinga eyingira ngeyingira Phoebe mwazanyo muzanyo n'ekyano ekyo muna ekigezi kigezi. Kwagala nyo switi na mata yuma bei hey, guno mwaka ebikutte bite guno mwaka nebitala bite myamya nebi yo nzira mtasuluba da school headmaster make you wine straight out of Bahrain yo mwana makaka sena kuzomwezi nga 18 nyenda kuba 10 ewe Uganda tugenda kuba tubasana kawe busika ku club 791 tuba bo muziki paka la suluba da school representing to the fullest. Fire dede. Kali, oli kumukutu gwa Uganda Byogere, yonaje sinzira okubate ngo tulaba, weba nyewe bali ddala nkubize subscribing, okusharing, okommentinga, sakole ku nsonga kutugwa Uganda Byogere. Tugamba ntu ne mu buli mbeera. Yoko analysis gatira ku sakubo mbolira nsonga sakono ku imboze sali za bulijjo. Nze Kakalaamu the answer athali ku kamera. Tuli mutundu eno ku office ya Kaovini Kayanja. Kuyamba ko gwa list 200 munsi. Jolimu, nino mwala gwe nakuweleza kuma mwita magi. Ubaya kutukiride. Nangamba alikukalibu hiri wina kuzina atero kugwayo. Alimuchiumbe mbele eganye. Nimuga soko yogere na iwe china agana tunakola story. Wali wo handling a complaints zane. Nira kumanyi tinze ndi company. Sinza kuwasa ganya ulichimu. So wali wo handling a complaint. Nija kuno staking andave. Either magi tuwa mregisteri nzeko. Tulabena ubuzivu kuweburi. Nija kuwa na umpeleza ake namba kwa WhatsApp. Kuweleza. Ngamba mbula ina kuntunu nyo vangi ina kufao vangu kola vichi. Mbulewe ya weleza sente zeno. Na esimu ya jidia kumzamu ya kevili. So abantu ya iza no kwetu gira hiyo. Bali so frustrated ye weru. Ya kevili. No kuyariazi weleza simu ya jidia kutenea. Yeti menti waru waba na Uganda babiyo kusinga aba warabu. Ha? Wana ya ngambe chituli gamba what? Aba na Uganda bali wano na eba biyo kusinga aba warabu. Gwenoli akasente ka munoka atuya ni de mwarabu yakasasirira gwenokalia. So mulimu abantu abasane bikoli musimanye ngo babiyenkana bitya. Kale, nawe yagala kupata ngo twali bwebulaya ebweru mu UAE specifically, munafika obinkanja waliyo sokupata ngo mutukirira.
nakuyamba ko process engeje nzo kubatengo tukayo mugirie mobe ndala nga we kuteka tekati mwezi gwe Dubai omukulu antu alake Dubai buji kalifu kumulamu bana bangambe bipale bimpi mbiese niwe kunza atinganye echi yakusabule echi echi kwa hey bana echi je tweko bana mama mbimba organic nachete product bana wakuyamba ko kuzigula mobili atawanyiza sukari pressure ulcers libido ngegende kende yaba chalango komyewo na inge bintu bitambula bulungi olabi adalanga oli yagenda nga osazango ino mukwano nga tibamala kuno onyanyonyonyonyo akati byatakuka Dr. Senjo bewali nasolo kubatenga mu WhatsApp ngo bano okuba naso kubatenga kuyamba nedda guni na appetite neko mawo nota menya nnyo muntu kumala sawa namanga ali kugwomu nedda wo musajje ebintu nga bikutabuseko 2-3 nga gwomaze ngomugamba nitaika kwaju sa sente ze ya kunzo wa mutademo Dr. Senjo Bewali Access Building Rwanga Road data shum ofubutuka side ze ya ku CBS ba ku BBS voting okiria botuka kungala bya ezitamu connecting ku Rwanga Road mkono gwa right ya alaga gwa left odda odja kwate ngola bechizimbe cha Access Building che kisoke kinene dja kula bechipande la kinene dala office ya mulembe dala kwa kunambe ze bisigade dja kufuna ekiko kudibwa. Now I want to be a club 71 with extreme seeker ngina kuzomwezi 18 Mickey Wine ya Jao nebikutte byo nabigenda kuteerawo kuyingira mtwalo gumugo kagoka no lwensongeyo tewachali kulanga kulalaka wako yaliwo yabadde week inaline erwe mwaje daganti baba kafuka tabu nyo deni ne kabako yabaddeyo kati Mickey Wine yakomawo ya Jao kuyingira mtwalo gumugo kagoka nga 18 abantu be South Africa nga 27 mwezi ogwo 8 Lydia Jasmine ya Jao Grand Bar Grand 515 VIP table ne Grand 5 zisende zo ino kubatengo yingi ya side zao tuongero kubatenga tukujukiza aji America kombo ya lomba duwangu atawenziwe ziwe bienja ulo mkubile WhatsApp inge bizu bie na yu enaja kubatenga kumalili zao side zao mpola mpola evila nja kuongero batigeza nao kalo kini kwa nilizi hako nye kale tuwade tuogera kuwana wako mieo mguanga na tiugana nga yege nalabiyo kuku mwalao nga wako mieo Phoebe mkwano guange so mkwano njaga loku mwaniliza chivi nyo obuta aniliza mwontu yes sir banji bako mao badida makesi na boba katonda ya kuyambie nudango limulamu yakola dane team yakola team abana bakolo bwa empa ebuyo bwa kadama chovola banjagala nya abantu babo appreciating ogende bwe rungo li nothing yes no komawo go inacho achievements oyizo kuba to ina sente nenga weyo gende ko muzai jemba chaita celebrity ochigende celebrity adeje jakwe unyisa nyo ngabu criticizinga Shagera zoma, yes. Nyimba awo kulabula. Yes, yes. Katonda cha kuwerende muomu kisakoli tandiko kuchikulitisa izinga no kuchaga la most impasse. Phoebe ogendo kugwirawo. We need to appreciate. Nti omuwarabu mubi na yeze ndi bulungi. Yes, sir. Shagera, fena amanyi ne sente twazijja bweru. Shagede. Yes. Chijja kwewunyisa nnyo era njagala kulabula Phoebe. Tokwatagana ne babuloga abaagala okuyisa awe byabwe. Okulaga nti abagenda ebweru kibi nnyo oyina byolaga oluba okudda tandikonyumya ebyo ekiyinza obubi bw'omuwalabu okigende omuwalabu yankola bwati omuwalabu yankola bwati omuwalabu yankola bwati obubi bw'omuwalabu gye buli era bwe bwakutwala ebweru kukola butya singa omusajja oyo b'omukyalo yali asobola okweyongeza wandifunye omukiso genda ebweru okitegeera bulungi abawalabu babi ensonga lwaki tubakolamu abawala mutabasobola kwefumbira bachafu. That's why go for an opportunity ogendeyo mulongo so mukokole. Yes sir. Utegera bulungi. So, Phoebe Muganda wange nkukulisa kulike echeyo. Welcome back to Uganda. Ipande binalabye ke bitimbidwa ko airport wali. Nchimaze sichiddamu. Nchimaze sichiddamu one. Ati katira bayo. Nchimaze sichiddamu atako kaba kabonero kabi. Bao. Eno Uganda yo chokusinga buwarabu singa yali nyogoga bulunja atarwaje twandigenze bwenu. I know. Oshigede. Abantu bonna bakomye wanunga bevu mecheyo. Ne namwe kamba buza abantu bonnabo ngasibala baje mu Uganda ngate banyweramu. Nze ngulira abana tiketi nayo maye kya malamu amanyi kugulira mwana tiketi nga kugamba nyunga bwaline bizibu ebwe ne bwatuka ono genda okuddamu okumuuliza nga yazemu kufunira Dubai bizibu birala okitegeera so
E abantu abamu balemeddwa okwachivinga wano lwa buta appreciatinga. Sinalaba interview ye yenna. Naye njagala nnyo wesibe ku kigambo kwa appreciatinga. Kumateni yali akumanyi. Kisa kya Katonda kya kutwala mu Arabu. Nuvayo nga ne kukisaawe basobola okwaniriza. Okitegedde? Naye omuntu atafumiitiriza tayinza gamba naye ono we yagendera nga tetwamulaba. Bw'aba omuwalabu mubi lwaki twamulabye nga bamwaniriza ku kisaawe. Gwe yagenda nga oli nothing. Nawe mwenyini teweemanyi. Naye okomyewo oyina ne ttiimu. I'm just advising. Nti ekisudde abaana bana abakomawo wano nga baamaanyi kuta appreciating. Omuntu yenna bw'oteebaza Katonda kyakuweeredde mu mikisa mugenda n'agasiraani. Okitegedde? Ekyamekinga Phoebe. Ekyamumekinga. Okutuuka okumumanya. Mwana wa Muwarabu. Ng'abeera n'omwana w'omuwarabu. W'omuwarabu. Kozi yamuyita ani? Yamuyitanga Bisaso. Bisaso. Omwana w'omuwarabu kye kyamumanyi sense eno. One, Phoebe, bwona enabira ekyakumekingisa gwe okubeera ow'amaanyi ogenda kugwa. Okitegedde? Wano e Uganda we wazze, luli wavaawo nga tewali akumanyi. Waliwo eyakutunuzaamu kamera ng'ogenda ebweru. Olwaleero ennoonya gye bakunoonyako ogirabye. So, one, bw'oba obeera ku kamera ng'otonnakola kintu kyonna sooka weebaza Omuwarabu. Nze nkubuulira nga tonnakola kintu kyonna nga tonnakola komenti yonna yisenga lumaaso gaye nti Muhammad taata Bisaso weebala olw'omukisa gwe wampa nze ani Phoebe tuleke taata Bisaso lwaki olowooza TikTok Uganda tekulietinze baamaanyi basinzira eri ne badda wano lwaki ate we batuuka wano olw'okuba tebasobola ku appreciatinga bagwa content wajja kusigala nga mulungi era nga bamulaba singa onaatambulira ku mulamwa gwe gumu nga gw'obaddeko ate nkubuulira alina okwekuumira mu gundi yeki yeemu kubanga ye following gy'olina nze nja kuba advisinga nnyo kubanga mugwa ndaba. Ate Phoebe mwagala nnyo kubanga yali namune ku magezi tanoonya ntalo. Okitegeera? Naye njagala okwadivisinga mwannyinaze nti wano mu society Uganda gye wazze buli omu ayagala okuyisaawo ebibye. So akole ki? Abantu bagendeko mpola. Just remember waliwo eyakuwerekera ku kisaawe kwabo bonna abakutunuzaamu kamera leero. Golowooza bannayuganda wano waliwo bannayuganda obukadde kumpi 40. Okitegeera? Tetwategerako ng'agenda. Waliwo yategeerako ng'agenda bakubira amasimu okuhostinga ku interview okwexposinga ennaku yo oba kikyoli munda. Waliwo yakubirako essimu ng'ogenda. Kati bwe baba nga tewali yali akubiddeko ssimu mwannyinaze buli lw'otulanga mu kamera nga tonnakola komenti yonna yisengalo mu maaso weebaze taata Bisaso. Olw'okuteekamu ssente n'ogenda ebweru ku ssente ze naye erinnya linsesenza taata Bisaso. Phoebe weebaza omusajja taata Bisaso ani yali amumanyi Phoebe. I know. Mutegedde osobola n'okunyumyako n'abaamaanyi olwaleero Kaluvini Kayanja asobola okwogera ku linnya lyo nga toyisangalo mu maaso kwebaza taata Bisaso. Sebo, mulimu lwe tuvuma Omuwarabu ne bwe twetaagira okumwa appreciatinga sebo. I know. However cases zijja ne tubatabukira naye n'ebirungi nti abaana baffe bamanyiddwa abaana baffe bafuuse baserebu olaba osasulwa ku YouTube yandi wali otegeera YouTube nga tonnava wano ne smartphone muzikwatidde bweru. Phoebe jjukira ennaku yo. Katonda nze mpulira kyaŋŋamba ndi okukuwa omukisa olina okwa appreciatinga abantu bonna bakujje mu nfunfu. Okitegeera? Kati ogenda kulaba abantu bwe basinziira ku achievement z'Omuwarabu okumukuba. Interview ku interview. Ku interview ku interview baba bonyaabonya nnyo. Omuntu oyagenda. Bayina emitwe eginyumira bangi. Phoebe alojja Omuwarabu. Phoebe alojja Omuwarabu. Nze nkubuulira bino. Lwaki abaana baffe tebaachivinze bakomawo bulungi ne bikoma entebe. Ogenda kulaba nga ne YouTube account yeegwa lwaki? Problemu eri emu. Emikisa yonna gye mugikokodde ne mugijja mwerabirayo. Olwo otandike wano naawe okulemesa abalala okwagala okugenda. Si buli omu yenna
nti omukisa gwe gumu. Phoebe akomyewo bulungi tubadde tumulaba nga yafuukiddeyo ne serebwe eri abaddira mu coffin. Tukkiriza nti ebbanga lyonna abadde mu kiyumba tafunye mu buzibu. Tusuubira nti ebizibu bisobola okuba abadde nabyo. Ne tusuubira nti ngeri Uganda bw'obeera n'ebizibu. Challenges abadde nazo tezitutte mulamu bwe. Nebisasowe. Ne one, what the challenges obadde nazo mu nyumba. Waliwo achievements. Tusuubira mu nsi kubeera ku kagonvu. Wane Uganda we tuli naffe bantu bannaffe batutwala kayirigombe. Nga bannayuganda bannaffe tuli mu nsi eti emu. Ne kati bw'oba wagenda ku mawanga ng'obeera na Muwarabu atakulinako Luganda. Challenges zisuubire nnyo. So mwannyinaze Phoebe nkugamba nga Muganda wo. Osigende, nze nkuwa buwi advice. Okomyewo Uganda, naye sinzira ku biki ebikufudde ky'oli, ate beera very appreciative, lw'ogenda okukokoola omukisa wano. Nze ndabye abantu bonna ababadde ab'amaanyi, abafuuse ab'amaanyi, ne bakomawo wano, ne beerabira gye baava ne batandika okuvumayo, ne bamaliriza batya. Njawe sija mbamenya kwa wate tuina budde bwabo. Negwe manonye ko kuboba manyi. So, tunuli la nyomu walabu je ya kuja tata bisasu. Wavawa kwa wate tumanje ya vatumula bide wanunga akomao. Bonabala ba makoma guogo, teba manya magenda go. Welcome back, welcome back. Welcome back, welcome back, welcome back. Chimu bibiri wandi ebazi za tata bisasu. Labu inalaba interview yuyo, ngatemuli tata bisasu. Gwani awa public opinion yon kati nawe ne ulirizibwa. Gwani ina following eyo. I know. Gwani awero coming bwa abantu ku kisawe tuweye kifana nyingo gende ntebe. Oye Phoebe ayine kifana nyinga agenda ye bweru. Ne smartphone te yajirina. Adize kubulira. Omwale mwemba mwogera ko bibi byebere ne birungi tumyo mwogereko. Cause amakings abana bafo kumanyika. Dato genda kulaba kati bwatandika okusitepinga ne kuonline temukyamulaba naye nga kuwa omuwalabu ka wifi abadde asaza kimu sente nga bwe tuziteeka mu wano mu data n'ebweru teriyo data wabwerere teriyo kibayita free wifi era gwagiyita free wifi olw'okuba mukama wo yagikukuwa ye ayenkalinga cost sezo geza data kiringa wano kufuna ka wifi waliwo MTN gwegabira obwerere gw'oba okafunye naye waliwo agenda okukisasulira ky'okozesa okitegedde ekyokubiri wadda ne buvidiyo bw'omwana bisaso n'otandika obupostingira wano e Uganda kuba Phoebe teyakomyewo leero bufonde gye bakamuta buti baabadde layivu bagenze ku kisaawe na masaati Adize kumuli. Naye gwe tonategeera katemba wawan. Bagaze mu mawero kamengeri. Neti shati. Katize kankubulire. Phoebe, nayogera kolere mbuga Phoebe. Lwaki tokya postinga mwana? Facebook. Jukira nti kya bulabe nnyo okupostinga omwana w'omuwarabu. N'omukuba ekifaananyi. Tuina cases olwaleero baana bali mu makooti. Njozi kuwaako n'abazadde mbakubire wano essimu. Actually, ndeete essimu yange omukubire omuzadde. Ali muguni. Omwana baamusiba kati myaka esatu. Nsonga ki eyamusibya? Kukwata kifaananyi. Manyinze Calvin buli wale. Genda olete essimu yange ku reception. Abaana bagaye bazikuwe ezo. Buli waleeta bulinawo nkakasiza. Genda ozireete essimu ezo. Nange ekyombadde simanyi nti kiri. Nti musango. Musango. Gulawo buguzi. Ogulawo. Nti musango. Nti musango kwata. Okwata omwana w'omuwarabu n'omusa mu media. Musango. Omukuba ekifaananyi. Oba okuba omuwarabu musango. Kati bwaba Phoebe asobodde okubeera serebu kyetumanyi nti bw'okuba omwana w'omuwarabu oba omuwarabu ekifaananyi mu shariya lw'omusango ne mu mateeka ge Saudi naye n'akimusobola okimekinga n'abeera serebu n'akomwana wano nga tebamutaddeeko musango bw'ota appreciati nga taata bisasu mbankutyana buti baba yina oba yakikolanga ani katigabayo ezo olaba omwana w'omuwarabu omuteekamu ebyo bo tebakkiririza mu bifaananyi. Abali mu biyumba bakimanya abamu babajjeeko mu masimu gwakuba babosi baabwe n'abaana baabwe bifaananyi. Ne wano wennyini e Uganda era abantu abamanya amateeka tomupaalirako mukuba bifaananyi nga takukkiriza. Osegedde nze njagala tukubira omukyalo ono olabe
oba omwana we tali mukomera lwa bifaananyi bwino tuba naye wanu nze nagamba ffe tetukolera komedia kyovola bantu ffe buli lwotusanga bwino yenna tuba naye kati ebbanga lyonaino yakwesiza omwana ekwifaananyi osuubira tebamugize bazadde be tebamulaba bazadde b'omwana kesi eno giraba najiwandiika dimpandiikira embase rearrest of nakubulwa na Sylvia ya passport number in the kingdom of Saudi Arabia. We are in the dispute of a complaint from Missi na Chito Mole of Tero. Kamukubire eno kesi ino ya nyameyi nyamachi nyamachi sorry ya nyama ya gwakuna hakuna just one tu akataandika weleka mama mugera mbere 18 sija mu pero tukola cho kaji kumbekola be womukazi onola be yebale ko mama obulamu bugamba ki bulamu sibi ono kalumin kayanja yesema kanima nensaba kunjukizamu yesema omuwala ono yakubira kesi mungali mukomera yesema yakubira ko ngali mukomera yakuba naye te yakubira anza inago yakubira mpo obubaka era yagamba nti ensonga ya musibya yangamba tajimanyi ali kukomera tebamubuulira nsonga naye ensonga eyo ze bajimpa mu baluwa ze najja ku kampane ensonga ze mwe nagisanga naye yangamba ali kukomera atudde tebamubuulira kye yakola yesebo so ensonga eyo yali etya anti ensonga yali mu baluwa mbu mbu yakuba dota w'omuwalabu mbu ekifaananyi nakisindika yakisindika ku social media ku WhatsApp mbu nabaako gwakisindikira omuntu ku WhatsApp ye message yali mu baluwa naye nga ekifaananyi so gwe wagezaako okumwengejinga omuwala atya oli gwayogera naye waliwo omuntu ayogera naye wagezaako okumugamba amubuuze bulungi ku nsonga eyo gye baamuteekako mu kkomera anti luno lwasembyeyo kuba atugamba ye abapoliisi tebamubuulira musango gumuvunaanwa ye bw'agamba tagumanya ali ku kkomera atudde tebamugamba nti bweoba tukuvunaana kino oba kino naye kati ekirala ekirala mwagezaako okulaba kubanga ekyokuba ekifaananyi omwana baali bwero batali bwererera musango mu Buwarabu ne mwagezaako okulaba nti ono gwe yali akommunicatinga naye ku WhatsApp mwayogera naye eiza wabaawo kwetonda twetonde eri omuwarabu amusonyiwe kati muka alo alo Network ye Uganda. So olabye omwana oyo ali mu kkomera allegation zaki? Za kuba kifaananyi. Kuba kifaananyi ate nga takitadde na ku social media. Kuweereza naye kati bannange. Okitegedde? Naye kati y'omuwarabu yatulesinga atya okulaba nti omwana ono bamubbye ekifaananyi. Of course kamera ya waka kumulaba nti oli akuba mwana waabwe ate biki? Bifaananyi. Okitegeera? So however much nti kino kye mbadde mbagambira ku eno kesi gye ndiko. Ate eno si ye yokka waka kukwata bifaananyi ng'ali n'abaana ba waka ne bamutuwala mu kkomera okitegedde omuwarabu tajja na kunnyonnyola ye lwaki akututte ajja kwogera n'abali luwarabu bakuteeke mu kkomera abagamba evidensi yiino bakusiba emyaka gye baagala so bw'aba nfimbi eyakwata misaso n'amuteeka mu kamera yakomyewo Uganda ng'asambagala nga tebamusibye nako anti otugambe yali yakumawodde ati nkubuulira bwe sebaza taata misaso mbaako ekikyamu ku mutwe osegera mbulira ekyokubiri fimbi we yakomera we wano fimbi walawo yatandikira okupostinga bisaso we yatandika okupostingira bisaso olwo yali waali mu nfo yakwata obutami we naga nti abatunuulira TikTok ya Pheobe si yakadda leero
Phoebe yalangira olunaku lwadda n'ateekawo ne WhatsApp group. Lwero olunaku lwe yagambira Bruno ke. Tebali mukata miti nkomawo. Lwero. Bwe kimala okufulopinga kozesayo n'atalaba munona ye n'abantu wa famire. N'agamba setugenda kuswala. Kasita ku kisaawe entebe tebagaana yo. Ani kumulira. Ekyokubiri. Kyolero osazeewo okusetinga. Nedda ssebo. Ffe tuli ba intellectual. Mwe bye mulaba bye mutwala. Ffe tuli ba intellectual ze nkugambye. Phoebe bwe yadda wano yatandika okupostinga bisaso. Yabadde tapostinga bisaso ku TikTok ng'ali Buwalabu. Kubanga kimenyi kimenya amateeka. Era nayogerako nene mugalo wacho omwana tokyamupostinga. Asobola kumuteeka ku Facebook. Naye TikTok eno etambuza video. Ne video zonna enkadde z'omwana w'Omuwarabu yali yaziggyayo. Gwe zinoonyeko wansi bw'ompaayo emu kuwakakadde ku video. Zonna yali yaziggyayo. Bw'atuuka wanaatandika ozipostinga mbu asiibula asiibula. Okitegedde era kati agenda kupostinga nnyo omwana w'Omuwarabu kubanga aliwa ali Uganda. Okitegedde. Kafibi bw'atuuka ku kisaawe. Nga bonna ya crowd gye mali babeera ku YouTube okwo ne balowooza nti ensi yonna kweri. Bwe yatuseyo ku kisaawe nga tekuli crowd yonna. Kubanga obunze enamba ya following gye tulaba ku Facebook. Ati kati teyataninga app era bonna bali bamugatu kunona kuki. Bibi bw'amala okudda wano agamba naye bajja kusekerera nnyo afuna abantu bannaye wakutaano. Bamugamba ati ku kisaawe tebagaanawo. Veri nga veri n'omugugu. Olabako ekifaananyi ng'ava wali awali akagamba ekizibu. Gwe bagende ndi. Wali alaivo. Olabawo. Ffe twanalayizinga ensonga. Nze nategeera daddy Phoebe mwali muno. Naye lwakuba kiri yagaa abantu bamunone n'agaa abantu banandaba batya nti bannonye n'afuna abaana ne bakubisa tisa nti ne baddayo ku kisaawe entebe. Kuba bw'omutunuulira omulaba nga waawano. Ffe ssebempe aba wano tubamanyi nti oyo waawano. Kubanga yabadde ayambadde atya? Yabadde esaati nga t-shirt oba ya bulaaka ng'alinako esaati ya chekiti ngulu wansi nga yambadde ki? Semwegendereza ndala bipula bijasti bamimpeereza wetegereze bw'aba yabadde ayambala mpale mpale ali bava esawudi agira mu mpale yajambalidde mu nnyonyi sebo teri ava Saudi ng'ambadde mpale. Hadi nkubuulira bajja. Naye Phoebe. Abadde mu kiyumba. Wano wennyini empale ng'agiraba ya wano. So nze kye ŋŋamba kye kino. Phoebe yali yayingira dda wano. Bosi watakusiibula n'akugulira mpale. Ekikuba mu kalikya y'Abawarabu okwambala empale Abasiraamu. Haramu. Haramu. Ekitegedde bulungi. So okuleka ng'abadde yeebikkiriddeko ki? Kubanga abadde abeera mu nnyumba yali outside si kiyumba. Kuba tabadde outside kiyumba. Singa abadde ava outside kiyumba empale nandibadde nzikiriza. Naye abadde tava outside abeera atya n'empale. Abaana bazzeewo ne bapanga omuzannyo gwabwe ne baddayo entebe. Abaana balaba ku malala ge balina bandigenze wali ku alaivu. Gurwachi katemba wabu mulaba mu parking. Phoebe yaze naye nga zaali ngo mukaddo waawe n'olaba essanyu tonotono. Zekuwulira mbu baasuze ku kisaawe. Njagala ono naye omukwano gwate. Phoebe mukwano gwe nze ndyanalisiti. Ongambye essa. Muvumye. Tomuvumye. Nze nkubuulidde. Nze ndyanalisiti. Phoebe yalangirira nkiddamu. Phoebe yalangirira nti adda mu Uganda. Waisoboka ebbanga obanga keeka akatambiki yakola ne Bruno ke. Ati katika nti akomawa ne Uganda. Phoebe n'alinnya n'adda. Bw'alinnya n'adda nze Phoebe njagala mpuruvingi na kintu eki. Tiketi ate nga nsoose giverifyinga mu airline. Nti eno yentuufu. Kuba asobola okugenda ku NASA n'agireeta baana bazikola. Naye asooke giwanze giverifyinga.
Ochegede. Ekyokubiri atuwe bifaananyi ebituufu nga tannaveeri. Kugundi. Saudi. Ababa YouTube alina kyatali codinga. Ayinza okutuwa yakafaananyi ng'ali eri mu Saudi Airport. Naye YouTube oba wa TikTok. Naye YouTube alina. Abantu naba TikTok waliwo kye batali codinga. Naye n'okuba tebi coordinating era olaba kimu. Emmotoka eyo singa tusobola okusaba abantu sivavi yeso n'osolite ne batuwaka kotajinga eyingira ngeyingira Pheobe mwazanyo muzanyo naye kyano ekyo muna ekigezi kigezi bwe kyamala ogamba ne kigaya buli omu nti bannaye mujje munone ku airport abantu ne bakivuma ne kigaya kata nkoze nti okubaako abannona ku kisaawe Pheobe we yatuuse wano n'agula t-shirt ye mwenyini n'azeeteramu essaati n'apanga ne banne bataano ne balinnya emmotoka era ala emmotoka yabaddemu ne balinnya paso yaabwe ne bagenda ku kisaawe omukulu bwali kinaalabika kitya bakayanja okuga nti tebanona okitegeera tiimu Pheobe zaati kankubuulire buli lw'olaba ng'abantu bonna bonna bakunonye ku kisaawe nga bali mu saati mu zonna bemanya nti ogwo mupango era tubanonanga naye bulijjo ati ng'oyambadde saati ye ati nze nkubuulire bino Pheobe twabikola dda abaana tebatusoose mu buyaaye yazze wano n'amalawo ennaku bbiri bakyapanga ate nja kubawa obujulizi nja kubawa bwino bakyapanga bwe yamaze n'addayo ku kisaawe wali ne bali coding obutambi ne baddeeka bawummula Pheobe yayingira dda we nategeera nti Pheobe ali mu Uganda kwe kutandika okupostinga vidiyo z'omwana w'Omuwarabu tunulira ku chano ye kubanga akimanyi tayinza mupostingira Saudi tekikkirizibwa amaze munange ntandise okutegeera nange mpola nze nsomeseza abaana bana bagezi nnyo bana bagezi nnyo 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 nze ku intelligence yange Pheobe ono yeeteze ne banne teri yamunonye ku kisaawe awo singa yabadde ne crowd twandirabyewo ku maama we twandirabyewo ku bantu be etakyaliwo munne twandirabyewo abantu abakulukulu maama baako ne bakuteyateeka si bana bavubuka ba myaka gye gimu n'essaati zonna nga zaabatuuse bulungi tiimu Pheobe sebo naye okumanya yabadde teri akolera saati n'akukolera n'eyiyo nga toliiko wamulabye ng'ayambadde n'eyiye erika ekifaananyi kye obubaasa teri yakunona ku kisaawe ate gwe n'akuleetera lugoye munyume mwenna waliwo olwo atazze ng'emmotoka ntono gwe bataleeta Oba bantu batano batuza mupasoka. Anyway, nze kamba mwero kaminge. Nkukulisaayo era nkuyozaayoza. Aweba machi nti era nkutegeeza nti nze ako nakabuuse. Nze kimanyi nti muno obaddemu. Obadde ogenda kukongola wiiki kati. Katugye.